amawuli agasigala muga ababbi sina gankuba amasasi ebyobufuzi nabivaamu kaya agenze Canada isima yafanze bloge yasigaddewo so I should be very careful amaaso gonna kati gandiko so tojano nombuuza Junior tubuulire enguudo genda ministry ya works Junior ebyettaka biriwa genda ku ministry ya lands Junior tubuulire ku byaki ku by'obusuubuzi ministry ya finance jeri mana ababbi we baatuuka Uganda ina mafia ganga tebagala bogerako bebabbi bali tribal mundekezo obulamu nkyabwagala kambere mu byekisiru byange baba mwa Junior oli musiru kyusa content oyo content aleta set my brother life first goba yagala kusigala ngo lwana na government eno genda sikuinako buzibu nze nesonywa president 7 n'abantu be nasigala bala babulabi afuge kwaze government eno njagaza ebintu bisatu kastaloji zibanganzigule president 7 notuleka ne tumu omwenge gwa femirembe nga munyegenyege tetukuinako buzibu kuba ogendo bitunulamu kati mpala ne government nvuma abali mu government olwa corruption infunira muwa mu family yange temuli agala bwa president sozi abanaku muzijeka akamanyiro mugende wa Bob Wine ya president wa abanaku safi ye dictator firirumbi ebyo nabiva mudda don't bring that crap here mujoni ayogera ku nguzi njogere kochi gwe lwaki tujogerako nzai no mu mwago cowards I still want to be alive mu Uganda obo yagala kuba omulamu fugo mu mwago sibuli chomanyi nti okyogera. If you don't want trouble in this banana republic, control your mouse. Nze Junior ineroti nesibuli chemanyi nti nkyogera kati mbyoge nze Junior ekitanga ttako mba nkyogerera ki chenyendo okwogera embasi kifuna mukati mba why do I waste time talking about it in the first place? Say bye story bye struggle simanya twagala buyinza tebibeerawo wano. Nze Uganda sigala gira babulabi obudde bucha ne buziba nezire wange ne nebaka. I don't want trouble. Ekyatuka ku Isima na kiraba. I learned from Isima's dress. I got the message clear. Stagala trouble. Muganda abantu bayina entondo. Omuntu abasete n'omwogerako nga mutufu yazibye n'amera entondo. Nze mubinzeka. Kadagora kyejogeraka.